amabati teba cleaning a cobwebs bichi bichi kale olawe bintu ngebyo ne mere yenyine omutoli otya kaunga on day 1 to day end dust bins te kuli kati olawe chintu ngebyo kati netto is yenyine dust tayagala zi emptying HM was supposed to meet our parents on Saturday. Never yes. HM didn't come. Yes. Why? So that means he was guilty. So we want him, we want things to cool. He has to call us to our parents from home. And we sit. We are tired of that bad food. Embeera ng'eyo abayizi gye bagamba nti ebanyigiriza gye bawaliriza okwewa ku luguudo nga boolekera ekibuga Jinja okwekubira enduulu eryakulira ebyenjigiriza mu disitulikiti eno. Wabula poliisi webijigudde mu matu basitukiddemu olw'okutya abaana bano okutuuka mu kibuga nga balowooza nti bayinza okukitabangula. Babagwikiriza mu kitundu ky'e Bugembe bwe batyo kwe kugezaako okubawooyawooya. By the time we walk through this place, we are ready to emphasize our point to the ministry if possible. The police should not be interfering, but doing their job to control traffic is okay. But stopping us from stressing our point to the DEO is what we are against. Oluvannyuma babakubye akalimi ne balinnya kosta ezibatutte eryakulira ebyenjigiriza mu kifo ky'okutambuza ebigere. Motoka hizo kubatomera oba bayinza okutuuka mu tawuni ababe ne babegatako ne batanga okunyaga ebintu by'abantu. So kye tubatugambye nti bayaziwulizi abakulira ebyentambula mu tawuni batyambise motoka tubatwakire tubatwale town hall. Deni ba DEO ba kauna ba nebara DC na balala baje ba bogere nabo balabenga tubasolvinge bizu bya oluvuddeyo ne badda ku somero bagamba nti okusomesa kwennyini kuzze emabega emmerembi obuyumba omukyamirwa bukaabya nga bwe batyo baagala omukulu w'essomero Ssettimba Kato alekulire nti obuvunaanyizibwa bwe bumulemeredde. Wabula ye tasobodde kufunika kubaako ky'atangaza wadde tugezezzaako okufuba okumufuna.